sinaba genda wala nze Christopher Lukabwe Sebiga Juntegeda second. Njagala kwebaza nnyo Mukama olwabyo na byatuyisizaamu. Nga bulijjo ntero bagamba. Nti bwe ntandika okusimula omumwanyi nze okwerabira essaala. Ate mujjukire ebi gye tusembera biba bizibu. Kakati katusooke tweweeyo maaso ga Katonda n'oluvannyuma tunaayogera ebinadirira. Mukama waffe omulungi omwagala twagala kwebaza weebale olw'olunaku lw'otuwadde. Omumwa guno tugwonze mikono gyo. Kyonna kye tugenda okwogera kikkirize kiyite Mukama kano. Naye ky'otayagala kiyitemu tokikkiriza. Mukama byonna bye tugenda okwogera biwa omukisa n'ababiwulizwa bawa omukisa. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Amiina. Basema ne bannyabo maaso gaffe tuyina abantu abayimiridde naffe aweekitiibwa Canon Gasa Lentake awamu n'Entake Group of Company nga kati balina ebyenjawulo ebiwera. Waliwo Ntake cooking oil. Oyo no. Tangali janga gordi. Talimu cholesterol. Talimu buzibu. Nabo nabo genda kuleta ya mitawana. Bino mbubaku gano kulia buto. Ono ye mulala. Kubanga kule duensi. Zate gera cheba itabuto. Waliyo no mulala. Omutono gotu ita. Supu na ewa Ntake. Bumusa nganga supu. Toka anti. Anzeba ngami Ntake. Supu na ewa fe. Wa Ntake. Gulabu guzi. Bo wango ya gala programu eno. Ebintu bija kugendera bulungi. Tuina kaswa. Eyongano. Ekole baba na fe. Elaba Ntake. Wali enalukolongo. Tuina sabuni. Na ewa ali. Ajamu. Bulibala liona. Bulibala liona. Mulugo iluo. Songa tetuina. Baker's fat. Omuzigo ogusobola ku bakinga byonna mandazi mkeke bichi mwaba bakinga mchimanyi tukuina mu containers enene tukuina mu containers obutono bwa 10 grams katoinza kulemwa nsi ngokozesa ebintu byantake biri ku original biri ku mulembe masakatiga fe tuina muganda fe Brasio Zambali Mukasa yesebo nyizo okubasiga semboli nze bulungi oba kusikana kano ni musiwufu aunga takusayinigira na kibwandiko kyongoddayo nga boze yali sabadde nkwani waffe yeekazo kati yawummula buba omujjukira musiwufu mubayi bulungi ngaamanyage kasitoka ngaakutunulira naddana wabbali enaga oba alowooza akyono agatereza neyazisaako emikono Yokana Mukasa nga bwomuyita Bishop John Mukasa ayaya ilokocyuka tacyuka Yanange ze Zambali Brasio Mukasa. Aha. Sanyi sokulaba. Nesimye nange sebo. Okuva ku mande kutuka olwajjo tutunkana kintu kiyitibwa bayimbi. Mu nsi muno abamu ku bayimbi bemmanyi omu ku boye gwe. Esebo. Ate nabadde ndowooza nnyo ekiro. Abayimbi tuli banja abamanyi kubanga bwe tuba naawe. Ne tuwa ni uchitiwa kano ni gasa ulenta. Ni imu hivi. Haila kuwaya wana. Halimu studio. Ate wanuona haba anga simu yimbi mkwaya. Na yengu umutima kuru kwa guagaru kuyimba. Nga biyako na biso mdo kuyimilizamu kuyimba. Nga zaburi mwe yoke na chikumi abili mmuka gani. Mukama weyaza na te obusime wa sayo. Netufana nga habarota. Kamuwa kafele kajure nseko. No kuyimba. Kupanga echintu chonacho nechikuwa. Buluo vulide sitanyu. Buluo mwe yoke na kuyimba. Kuyimba kutekuwa kubena. Kuyimba. Na bade ndo wazanyo nengenda kumuganda fekali yango. President wa Fathers Union Emeritus. Muyimbi ate yachali mukwaya. Nyonyonyo neche singo mwagarako. Olimba ne buruba ruzi buruti agarubi na tebwa aziteka alugwa. Abala banyo. Abala banyo. Nenga banyo gula zaati. Neloza ku Professor Sibambi. Yes. Prime Minister. Omugenzi. Yili muyimbi mu church. Mukubi munanga. Kakati. Yali muyimbi. Chichikwe cholaba. Echinde sezo kumenya bobo na bobo. Chichola ba music industry ngaze ndaba ilina zigiri zigiri ya wo okuyimba nga sikuwa udemu mwekerezia mukanisa pulira mumizikiti muba pentekote muba SDA kubanga ne mizikiti bayimba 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 olaba na mu kifo kyo kube ngomera bayimba obuyimbi Allahu akbar bayina na matali olo na matali salatura ali ali madaza amaswana bi bazikubanye so okuyimba kitundu mukusinza kitundu mukusinza
Ekyokubiri kukomyawo emyoyo egiba giwagamidde mu kusobera n'okunyolwa. Okuyimba kabonero ka buwanguzi. Mpulira. Kabonero ka kusindikiriza mulabi. Okuyimba. Lumuna linjogera ko ne Brigadier General Felix Kurayije. Nangati fokuyimba olumutu akukozesanga n'okukozesanga batula babasirikale baffe batidde. Nga tuyimba kimalewo okutya. Amu maje, abageno kuwe mulu. Tumutuwa hii malacha muka, tutapiga, dui, yera binati, agenda kukizibu. Agenda kukukusasi. Hira tambula mulu unji kabu hako, lachi kabu agaraga. Teroje wegeni laba, sirikari mulu talu, bayimba. Baso mroku wera kumine, bayimba doro zanti, ha, omutuwa rugu wa sirikari kwekujia. Adui, abada agelo baso, mele, luka mudu. Kaboni lo, wana kagobo mulabi. Akasura no kutusa kuwangu, zataka kuwa amai. Notocho kuyimba chitundu, kubula mungu wapu. Ila kubuweleza. Na ye, jebufa na jebuenka na wabadewe bisomoza kuyimba. Atene bisomoza bayimbi benyini. Atene bimunga bia muoyo, ebilalanga bia mubiri. Ebisomozo kuyimba, nebisomoza bayimbi benyini. Ebimu bia muoyo, ebilalanga bia mubiri. Genda masu. Kubanga jukida, nestani yenyini yali muyimbi muguru. Na ye achano nyama gobelezibi. Akati mukeke ye wagula nako. Tasona ne kukiriza kusigala bwomu. Yali muyimbi era bagatistani yali namarobozi musambu. Bo yali akaya tuwakana hasa twachaga ina. Simpulalo tena besi ya Aruto. Ogetwe wana goke ya tuwa. Kati gari aba na getwe na baya na baya gago. Ebyandi ko vile kati ya yimbanga munimi musambu. Marobozi musambu. Omuntu wangu. Kato yaba muyimbi nyo. Waya ukana katona kakoze vye, evita jansa, okumuko mamukuru na jafunsi, ya tuwakanga. Hala. Getwe wana na kuhutitita. Sanja imba besi. Mara imba soprano. Imba atena. Mara imba alutu. Kwende tuwe wana na agu. Nengu uri ya kakatanga. Usambu. Ila. Kakati, na yenze chemanyi anonya. Aba mugobere na kubere. Chofula bantu nga wati. Ale mekuba ye ka. Ngo ya gara naka chachari woku somozi wa muku sinza. Atena kufamba imbi eno. Jagade jemata nika. Zonge yo. Wadina uba ine viva somoza. Nina bonja gara bambanye. Oku somozi wako reke denga wa imi. Chomulabe stani tatide. Tatude. Era tatude buli kasero. Kuba wagula na ukuba komi. Angaba amu gamba rumunti ovawa. Tiva kudingana haba muku. Eno neri. Eno neri. Kudingana haba boro zanti ochusiza nange mbaze wa. Wangu. Kato okuyimba okukulimu ebitagenda bulungi mu bayimbi bennyini. Ojiwe kende zanzibadde nnyo n'abayimbi. Gw'osanga nga muyimbi mulungi atera okuba n'obuzeezeze. Obuntu obuli awo. Obusibusibu. Hey. Gw'osanga nga muyimbi bulungi nnyo abatera n'okubeera n'okusomozebwa mu byenfuna. Nga buli kaseera yeetaaga okukwaga ng'ebikemu byangu nnyo okujja. Yewolawolawa nganyaga wali biki. Yaba n'olugambo gambo. Yatekula bano yaine ekalo yakoze ekibe. Ate ng'alina soprano muyitirivu. Ate ng'alina soprano muyitirivu. Kwaga newabeerawo okusomozebwa okwo sitaani kwatera okubateeka mu kikemu alabo oba mukyasobola okukola ki. Okuyimirira. Kati bamuyimbi buli lwatasanga mukulembeze w'ayimiridde okuguma awamu naye kizibu nnyo okubeerawo naye. Newabeera wazze nga tazzerwa akwagala kuyimba. Waliwo byala byawe lukabu oyo bwe mulinaana mukwaya. Mu ngeri eyo. Sisobola kumuyoola. Mu ngeri yange eyo. Ne munywezaawo. Kale tusanga n'okusomoza. Tusanze abakadde b'ekkanisa abamu abalowooza nti abayimbi bano balina kubeera baana bato paka kufa. Wanji? Abantu abakulu basinkanye otegedde beekwanye. Baagalana. Mufu ky'okubayita amangu okubeekubeeta kati nga mukoze bino tukola kitogenda mbazadde. Tugende mbazadde tu mbagatte wano. Yasi mbagatte. Nabagobye. Gwena musanze beekwana. Tebajja wano. Nabamugobye. Kakati abantu bonna basuze emyaka 18. Above 80. What do you expect? Nga bali wamu. Era bangi bagobeddwa eyo mu makwaya eyo naye nabaweddewo. Nga bagobye buntuntu bwe buntuntu. Era ogenda okulengaga ennambala yali asinga okuyimba. Naye yafumbira musiraamu. Musiraamu yamutwala. Kubanga timwate kawunkola ibegamba ki kwataganya bano mwabakanga bukazi po aha mwafuka kapa bwe kolange yaula mwabana bayo kujja mwe miyayo turubaza nange jeje aha abaduka miyayo abasigala bebana sunga tebu obakwatiriza nga bayingide bifana bateka oh rukabwe jangu enda kuzinokula banyone silivia mugala mubalaka ki
You see, you know that I'm to get in government, I'm in the moon to move. Hey. I'm not getting bad. They're all carry. They're Sylvia and Jacob Germany. Sylvia, I'm going to have a little Ati munanga ngabo na akakata mufayo zikangende wabazadde mufayo mwenepo mbate muzizo mizo kutya sinja kugera mwaulinga atambulo omubulizo nyaa munanga mutabane wangi mulaba bukaba yakize bwa katuba gundize katumanguize mugira ngamba kwatagaza kwaga oya akisigaza mutima ati abasajja bebanyama zotandika kama dala olwagenda kubera oyo mubuwerizo obukuru ennyo arwane arwane songa toli kuwafubu tulatajja kudda katwaluko okusomezwa kwa omubiri okuba kema ngaba ingide miaka yokufuna ababezi na yo moyo na atabalungamya na dala kuma nafe abatukulembere bibili yao okusomozwa kwa ebyenfuna kubanga kuyimba kunakonna kwetaga ko ebirikiriza kuyimiride kunsimbi mwetaga oyambale bulunjo bere ne kwaya uniform mwetaga obere ne nanga kwa munayimbira mwetaga nako zino mulembe gucho sigwa byuma tocha sura kuimba kapela abantu bakuliza betaga ngoli ne byuma chetaga nga mwambadde bulunjo nakagatunga kategera ebitabo mugendo kwa mwetaga ebitabo omwo kuyimba failo mwetaga failo kwa mwetaga ebyendo ebinike fumba kachai akati byonna na ya who is ready ani omwete futefu okubibawa katibibyo na church botasanga kanisa etegira okuyimba ngabona laba bishop wenu Katumba Tamale mumanyi nnyo mukuyimba akwagala nnyo kapo mugamba yizo kulya natojja kusanga mulanga tyali muyimbi ne kojango wengo sinabulia aha ne sinabulia bishop emeritus ngabo akwagala kati botasanga abo kiba kizibu kati ebikolo ebyomubiri mbyogedde kubisomoza abayimbi ebili yao kakati ebi omu oyu no omu yimbi yenyino pata tegirani kwa weleza hiriwe usanga nyunga nuku yomba wa yomba ni gundi ba msasura senti gundi katika wa yomba na muka antiku ye kwa weleza omu mayu buwaja mbuweleza mbuna wabutegira obabi ya kugwa kubu wajia kora senti oba wajia kuweleza katonda wu ene kwa otegira changu nyo kura mangadara uli ya jobu zizo kuyimba mubu yimbi ene babu ulira mchacha banyumbi ulusi no kufuru miradara nobu tategira na butegira bibadewo banja banyimbi obabuza nga service wete zenyawe ayugede kuchi nga babademu kutegika nyimba zida kuba babademu wama buwa haba tenomu yimbi ya njini echu obu tategira ani ya muito kuweleza kuna kukusomoza wa kunene wino kumanya tugwe mpeleza ya ani yenyini byonna yampobulamu yampadde dobozi lino okumuyimbira kati nakyo n'okitegeera ekyo kiri awo kikulu nyonyonyini enjiri ebuulirwa ennyimba zaffe zino zo zoyimba nazo obutazitegeera wanazo za mwoyo ziina meseji ziina meseji olinga ayimba nti omukwa n'ogwa Yesu tegutegerekeka naye nga naye takitegeera ayimba kawo era va unafuna ngawa yimbia kasongo yoyo nyimba za fezo za fezo bwa zipowa chufura abantu nokutugenda ko bagenza zipowa na ye tegera nti going in to get the message because message yo kayo maruko jogala ko chomukwano kwa yesu tegutegeka olwo kuba togitegedde tosoba twalira balala nawo jimba ko buyimbi awo togitegera zambali sibo soko sibe mwao Basseba ne banyabo echo muganda wange zambali brasio mukasa chakola chetunonya singa tukwatayo group ya bayimbi ne tubera nayo oba ku level ya bulabirizi oba busabadikoni oba chi nenga chiri annually nga chiri ku kalenda ya bulabirizi funa abasajja ngaba nebuge ayi wayimba watatika diyo kuimba chenda mwe nanga ni mpithiri. Chenda mwe nangu ni mpithiri. Kakati, pithiri ataliko kuyimba. Basseba ne banyabo katukomeo. Kamaloko la kusente atenkomeo. Tulabebe na dira. Thank you. Edo, ye Delta TV. Basseba ne banyabo tubakulisayo. Buyimba ngobo. Mukade wa fono zambali brasio mukasa. Bwebu muku wa mutunde nyo. Eda! Era tubadde tubulaba wano mwana abujja mu studio nga afaanananga bwe yafaanananga simayo bomulabe bulungi
Basema na banyaba tuchari kuchinto chiti wa kwaya. Tuoge de tubagambie sabuni wantake. Yoyo ye kata yo changalo ataja mabarago na mungoye na bulichintucho na. Nolo icho lwana ukulaba ngomunonya unawari hai. Necho vuchinji echimuokolo bulunji mkuoza kwa. Basema na banyaba tuchari yogera kuchigambe chiti waba imi. Bless you. Na bade ntunu na musachula. Kuba ndi muntu mukuru mukanisa. Nino kumanya ebi ntubinji mukanisa yange. Ebi di dipa. Ebi yewala. Mzijukira waluono mwaka mulamba. Obana wagumanya kugwe. Nasigala kwa mukanisa yenene kwa guga jolaba. Nga mama nsonga mulwa dali kuchitana. Neduka nyizigo mwaka mulama ngumutai nza kumana nito mbuli zitako lachi. Taliyo. Taliyo. Naena bade ntuna musachula kutukolele milimu. Naenda ba engeri jetu kwa tamwe na kuzino. Eziwe wa fathers, mothers, Sunday school, CWF, youth. Naentuna ngena kwa abasingabo na... Baba wa 50% yebira. Bona 50%. Kakati 50% nebagenda ngabaji tema atema. E kanisa kati mwentambulira waliwe kanisa muje nagenda mujusi jajogera. Nebasoma ebira ba milioni 16. Ebya Sunday ekoze ki? 50% kitegeza ki? Milioni 8. Ngabantu ba mulembe. Okiraba? Kakati milioni 8 zisigade mu fathers era ne ziruko olukwe omukuwa paka oguru kubalabiri bwe twatuse kubayimbi bagambye okwebaza kwoka kwe kwabayimbi ate kusigale ku kanisa yomuluka sachula yaffe kwe tulondera nga abayimbi tulina office ku busumba kubusaba diko ni ne kubulabirizi ne kubusaba labirizi nabadde wano jono muwanika wobulabirizi owa kwaya ne mugambo muwanika byo wanika bibawa na gamba sina twagana abayimbi buli muyimbi atuweyo lukubirukube leru kati zo lukubirukubi abayimbi bemali na 10 lukumi ewa ferie na mayumba abayimbi 10 bakwa ndo lukumi lukumi gwe mutwalo no kuluku wa mayi ozire ozire tena mirembe ate yakale mitwale satu jengengo leta mutwalo kati awole le pulira gale bugobi kakati njagalo otandikira awo stola bawo obulwadde ndowoza obunafuyiza kubanga bobanga owadde ekibiina ekita presentinga mu church sente ya fathers by the way kusto na fuka father yes mf kulachi njili nanze muwanika wayo ne kulachi kula blibuchi kubeza o basajja na yola banga abayimbi abasajja kulya mukupata o kulya kabizi chichi bakola project na yo kusomoza manze kuenda bye kum walimba dende kula kubuna fubu omuyimbi ngo muyimbi nga ye okola obuzezeze okefumitiriza ku chicha akola ne ye nyine obuterunga myamaso gaba ulao na abaweereza bamutegeere nti obuweereza bwe bukuru ne kati njagala njole ku system ye nyine ye kanisa sija gerageranya gera ku kereza ya SDN awala wale waliwo kuimba kanjole mu kanisa yange jemmanyi tubula mu ekintu ekyo ku administrative lokuloza kubayimbi mwako atabayimbi ne mbateka mu mission department kubanga babulizi bangi era mu mubateka na ye mission department obuweereza bwayo bwawukana kubayimbi bwawukanira era nze kinuma tugenda ne tukola empaka oluwe pakenda kwezemba denda abantu manyo oli asomye bible na wangula bible ne bamuwe kya pachetaka abayimbi ne tujja ne tuvuganya paka kubulabirizi awangu de kwaye wangu de ne bajiwe chikopo kya mitwale 5 mulinga abantu nkaga mutaddemu obudde bwamwe na buli kimu kiryo chikopo gamba kine ekyo mpira ekyo kuwangula ekyo mpira muwangu de chikopo ne mujja kusa nenga kyeji kyetalo kyekize buba katubwa wano nenga buli wafunye chapa chetaka mu department yeri endala mu department no recho
administratively sagala kubanenya neno muwese chimuzimbya kukubo kulagirirwa kulagirirwa kuchienda bichi ngobo saba labirizi no bulabirizi weta kawo department number ngabayimbi bayina no runa kulwabwe muru batuwa mu December ndiyo nero tera kukomeno wansi ata lulimwe kisazi sazi lulimwe kisazi sazi naba mwa bawule tebalufaako ne banafa bakadebe cancer tebalulondola naye ngabola bantu chugenda kwato runa kulwa Paulo kanisa tulukwate kubusumba tulukwate kubusaba dinkoni tulukwate kubulabirizi tulukwate kubusaba labirizi ne sete ziva mna bagenyi baba bayisebo sete zone ziva mna zikola project naziyamba ku office ya bayimbi ne tukwate na kulwa Maria lubera wo ne tulukwata paka wagulu kubusaba labirizi olunaku olo ne bishop ngero kulanga atudo olunaku lulamba aliyao kulwa Mariam alina bafathers na yaba yimbi muba waruna kuchimwe mwe kanisa ne mkati omulabirizi oba saba labirizi lunaku lulamba lwabayimbi yimbi oba komezaawo obalina tu nawo ofuna obuddo oba sinkana n'okuba manya n'omuyimbi gyabeera n'atandi kugati ha buli mwaka nsisinkana saba labirizi newe mu ekitiibwa kansigalenga ekifo kino nkinywezeza kugaba ne wabaawo n'ekikolebwa okugeza abayimbi kati mubateeka nnyo mu mission department naye nsobola katugenda kukizimba walire brandi muwonge kyazimbi ekya mission nebaga nti abayimbi mbaweeka ekisenge bayinako abwa yemu program mwetuli tuli under mission department sobro kujenda mirembao nengandi ngaba tuli under mission department etisenge jimu chaba imbi vajia chisoroza tusobola tusobola zengamba okuyimba kuno omanyi njagara bilika government yeno bora egama tefugi wama siga asatu executive parliament ne judiciary nene ila vila banda mauli ya katife batu wananga fourth estate batu wakala ya batu wakala batu katumira kanaba imbi mwebali ate mwebalanga mwamba jenechi bama njiti bama njiti nsio noku jitegeza noku jivu gojitu wala buje bagala media sets the agenda ama uli ya kegajoku setting agenda kegajoku kuna bulichimu okutegeza abantu chigwano mateka mapia mwezi sebe mti okutegeza anti parliament kuna buwe okutegeza anti executive kuna buwe media ebe ilao katinaba imbi mwebali bakuru nyo mukanisa mukanisa bawe bwane kifo kyabwe nebe basemba yo kulowoze bwako teri na atula mu ntebe zaabwe ezo ntebe za abayimbi abo ne kati bano bamaze okutegera obukuru bwabwe muwagidde mu department yabwe nokunywera neberawo omukuru wabayimbi kubulabiriza ina office efuna sente meke ziva mu bulabirizo mu busaba labi mukuru tata tutula kabalaza simani kwanze Nse natenga indayo chuzi bati kateka chivulu simai kugula bitabu na uswala kukuswa nguwano kuchikuwa tukugule bitabu vya diocese ni kwaya obulabirizi wandi badenga na office na manga yaba yimbi ya kati katizine nyimba walune nyimbi piaze tulese tongo zetu watu zinuzina yimbi banga mchacho vyu wali uo sorofu piaze tulese nakano enchuka chuka zine zikwa banyini batu se chitabu chokusaba nite nyimba obulabirizi mbuli wamu na yaba yimbi ya wabari dudawa office yungerimu nebizi chuka katika tuwe na tuimida mchache ni bayimba oriimba bibili ya satu mbili mchikade bibili nkaga mutano mchipia chikade tuchisange wa eroli wa hizo genera kuna reference chokuyimba kutandise mukade okuyimba bukwata ni kama kanisa ya Uganda mu office twakwesanga sorofazino ne bitabu bino byali bwebiti bwe twachuka ne tukoze sabino kati mu nyimba zo ruzungu tuongedde mbino ebyo nanga bina ne documentation yabyo je tumanyi ebera mu mukuru wabayimbi ne chokubiri nga president wabayimbi alondeddwa bakubulabirizo bonayo ko busaba abalabirizi aina office so ro mukiriseno wansa no nye coordinator wabayimbi amanye tuetaga chi tuenza kola chi twagala chi sebo ekanisa zichali netaka eliwera ne baba tebatu wadde kubulabirizi ekanisa ekyasobolanga bayise mu lukiko lwa wamunga ddala waliwo obukulembeza obutongole obuganti bannange n'abayimbi kabafuna y'ekizimbe oba project number egamba ndikakati ekizimbe kino kyabayimbi kinabezanga w'abayimbi ne tumanya nti nga ofisi y'abayimbi tunagabanga ku basale tere omuyimbi agenda yebuuza naye ddala ki ekinsiba mu bintu bino era kisigende limba naffe engalo enkola sente zange nenkola sente zange ninjagala mmanyi nti ofisi y'abayimbi kale nga bagikwanga president erimu basale 15 erimu basale 20 obere ne kwaya nga erimu abantu 15 nga gwoba weredde nga omukulu w'abayimbi olabe batajjukire wada bagenge omwenda tebadda ne kale onofuna iyo abana abakati zo ku ne bali bonne committee lyabuli nayo onofuna kale omwo baba bana agamba tizo kusoma kwange okuyimba kuno ne office yabayimbi yamperera ne balemera mu chaji na yabayimbi mubagala ne te mbaruuza ako
mu system ya moyo ndate baina we bali mu baroza ko baroza tayiryo kwebaza muitaba yimbi eliyemba ga muitaba yimbi okugeza tugenda wane na mirembe eh gochimanya te kwaya eba ya mitwa alaga abiri eh bwe ukurira yembaga ina mirembe aga ninga mugenda kujja muimba abantu nga 5 nkaka iru umugore je wigenze kusendeza basasuri zimbaga ina mirembe ga bagenda mitwa abiri kwaya likaga kati baba bagenda zikola batya zitu yame era zigenda mu ofisi yani ezo zenda bako simanyi sinonyereza anga kwenye enja garanda be zigenda mu ofisi yani baka kwabuli mbaga jibaga tira yebera ko kuba konti kwaya eza sudag kale buli kwaya bwebeze ne bazigawa ne zikala na mirembe ne ziragawa bane zikala ku subrise ne ziragawa weta kisawo ne nkola ntibuli bwatatu waga anti kwaya tujitadike mtwala aga abiri kale kwaya yimbe ko runaku kabajiweke 10 10 kale gele mu ofisi yaba yimbe ekole project enatambula ngena yamanga obulabirizo kujobuzira bwaga anti kwaya yichi simbi twalisanga ngeri bubinyo tujugulira uniform naiba sikulu nyo chibongero kuimba no kwanga sikulu nyo twasanga yo mukada yimbe mukwaya muno kumala emyaka ana ngali mukwaye mungabura ba doctor chibara moyo yimba ngati umsaji mukazi una yimbe natendeka sande school una yimba bichi office yo kuimba kubulabirize ese nemu nemuzimbira akayumba nemuzimbira akayumba bulumu bubiri bulumu bubiri nakati ha mukama katonda bwatu bakolina mbantu pe nolaba okusanyuka kwe nokwagala kwe nebyo okuza kati ngabo manya abayimbi kwa njagala ndabe mu byonna tinawe kwali tugera kuimba kuno yene administratively abatu kulembera temuze mukutandika kuluuza ku kitongole kine kinene nnyo nangere kije tuizo chikwata nokuchirera ngabo mulera faza zinoni ngabo mulera maza zinoni ngabo mulera CWF ngabo mweze kati CMF ngabo mwaji tandika ngabo mulera Sunday school ne mujire mera kopaka kati kubanga buli chacho sanga project ya Sunday school nyo weli nyo ngabo mulera abavubuka hey. Kukwanga kati naba vuka baina umutu wa tuwana paka waguru. Waguru. Kukwanga vuka baanji. Babi ilamu sports. Babi ilamu chine. Ngatutunulide kuyimba az. Ngakundi yonye. Ngabweri. Mukulu zambali nawe natunude. Nja kwe sivanyo. Obeda njogila kusachula. Bate mate masiri nji chikumi. Chikumi. Neba gamba saba labirizi. Afuneke siri njeji. Wakena nga basta wabiri mwetano wemeka wesatu wa 0 point na ye kwali. Na ye nebe labida neba jukina na aba umuze. Ababa demu buweleza neba umula. Ababa demu buweleza neba umula. Wakua mutema kati oguvako. Oguvako guli 3%. Nechimwe chizimbe kati chetuzimba. Aha. Tuwa chizimbe ne kusande wede. Umana ya buzanti ya baimbi kwetuliti ya kakati chintu kuliko kulabili abali aba weleza. Aha. Checha numie. Makola sosi fefa. Checha numie. Nti atisi nebo tuwalibate tadeko na fe 1%. Nga ya abayimbi. Tuwali wa dotu ganti. Mukama wafe yebaziwe. Wanchi. Kubanga. Zambali katuogere mazima. Tuleme kubikako. Orutari yeyo jiraba. Kutukila dala wana kubulu. Awali ombuliza. Bogata gata sente zigenda upa month. Mpiti livunyo. Vamunda mwurutari. Paka kuburu. Mpitiri pa. Pamanth. Na yo chima intucha ina kwaye zika haba chai. Iye. Kangirise wangeza ndi kwaya coordinator. Uli kwaya coordinator blaba. Mnamba. Kwaya za services. Biri. First service ya Luzungu. Second service ya Luzungu. First kwaya service ya limuwa mbanyumi asatu mbana. Asatu mubana. Second choir service ni abayimbi abiri munana katabaye active. Benkuba buna kungamuna kumbalamba. Bebana kubankuntunkaga. Nkaga. Eh. Na yeba fune mitu areje. Linda kolesa. Yachi. Okuva mu church ziba zibaba telawo. Eji. Jigura kuletia soda eji. E koma ku bantu abiri mbana. Kati kati kwaya coordinator ngatenze nino ku wanange kuyiye banaye ambi munyimbe te munyiga gendo lete so gendo lete yamada age na yo kulwana okuchichuso ochi ochenyonyoro mu omwaulo obo mubuli za kitegi alaba kizibu era alaba sentence genda na yo we change ngaba imbite baliwo owulire mbaga ayi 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 ati gondi ya nene church te nyumye je balazewa
So ebintu byonse mbinyonyo dinyusi wanje ne bubampiso gende kugera ko naba mukuba kubawereza naba yimbi benyine kubaza mama nenga nabo bagenda baganeza mbali wadaka gacha kamu. So simanyi batuweza kutandika waliwe kiralanze chenjagalo gamba abantu umbuliza hizo genda nakola service ngo mtu afude kusawa 10 obemu navale na agenda kwaya bwetasura yonge yimba ekanisa te yabadde oyogedde bulungi era te yazze katate gwo kitegedde bulungi katate ba kubina nakuzukatiba demo season ya makungula hey nga oyimbi saba yimbi services sat bakedde kumacha bubava amawo ne tusala busazi ogenda je twate gege makungula maka go muntu oyimbi tanna genda ku we nyinga no kumugama chuba bibandi soso kulya ngane chura bakizibo kuchinyonyoro lya kitegiri uko kuna kusomozebwa kunene okay choka kacho yagana ne nchaba kire abereewo bande so kukamba emitu bino tubiyogera ko lwa bulumi tetulina gwe tunenya tetunenya netu wakana namwe mutandu tetulina gwe tulumba eh naye maybe wabaddewo kwerabira aha Nasizetatu sasa kana mama manafa watu chikia mlo chikuna sinodi. Hey. Walo linalino mchira mwita sanyu muonge. Mm. Ariyeti muonge kwa hachuna mlo chikuna sinodi. Mm. Kukuna gevyo. Mm. Kukuna mafo. Katunda tanda tuwa mukisa. Mm. Kujia kusinodi. Sinodi na kuugira. Mm. Bufuna opportunity. Mm. Mwugire kwenye kubi. Mutebolinge kuchintu chino. Kwa mwumu mutebolinga. Manjimi nizo kutatukina wu. Neje minakomu kugire buwake nye nye nye. Mukama jetu ya mabiyitema. Zeka tulaba mazema yika katietano ngantembe tacha kutongo za chimina. Echigataba na maulile. Mchachi wa Uganda. Bachi tuwa na yoku wandi serinya. Sabra mizi ya chikiriza. Na yoku koze serinya Church of Uganda Media Association. Chicha gana. Atengeri waliyo Uganda Muslim Media Association. Hey, buba ina. Na haba 77 atongo za na Adventist Media Association. Ere tambula. Fe. Echitusoma batu gamba. Church of Uganda kuchiko zisa. Chucha inaligo implications that we know kuhita. Tuwa wandi, setu geza mnuchiko kati baga. Gundi za katula gundi, setu nga bachongela. Echafeche, chisemba yu. Kati wabako, wababisho, mnaga, tukoye, tulichinda kumu, omwako guja. Jukila gundi ye, tulu, omwako. Omwako guja. Tulichongela omwako. Provincial guja. Hey, provincial guja. Kuruweja na echafeche, chisemba. Ati no kuruwa na chiteke kurukahanga ga. Atenga na banyo na wani machina na wana. Okora Church of Uganda Media Association. One, weta agapa professional wana maudi wana. Kwa weta agapa tamuza njiri ya katonda. Echuku namu mbade musango kusomozu wa kunene. One, baba sindiki laba silamu ina mirimbi. So mweta agapa umu. Tamanyi litaje, tamanyi watali njibu. Tamanyi watali njibu. Omubuli zamu itasumanyi saba. So mbame. Ni babita mula kuunga na iba mito mumenya. Na ye, gwe mupa ni HB na HBA gata. Gwe church te weta wana kugama angaba na mauli. Kuna president wa Church of Uganda Media Association. Tuja kwa na umukoro, tuja kwa na mugongo. Ye na coordinating ya mikutu jama uli ya minaya jona. Jona. Kwa kuweleza. Na kubo ogamenti na mugongo. Tuweta aga. Gundi abataba na ingira. Kwa kadi za nchi. Bana mauli metuke nukosa tuwa galana. Kwa ta kadi ya nazi teke mofisa Church of Uganda Media Association. Ya coordinating ya mikutu ya minaya jona. Na haba. Kukaba wabi uubu angu ubu kule mirimu. Erena yajja kunabanga njogana ne editor womukuto omulanja gamba Delta mpereza gundi ya manyebya Church of Uganda. Ya manyirita je. Eh gundi musindike mbaka tulichi. Kuga olokwenti fetu ogera olokwenti zeluka bwenkolagana nawo mu media. Changu nyo kusaba onkolere change. Yani omuntu wa church eliyo mubuliza okunku bilanza nsaba omuntu gwa sindike. Zambali. Simbula sibula abantu ulirize dakika zituweddeko. Abantu bakatonda mwenna tusola kogera ne bigwayo naye omuntu waba amaliriza ebintu bisatu byakagala okumala nabyo. One. Administrative ye kanisa mutandika okulowooza ku bayimbi mu system nga bweri nga abantu abalala bonna bayina ennaku ezikuziba nga banina ne percentage egenda ye ya sente bakulaakulanya nga bagabibwa n'ebitundu ku ttaka ye kanisa n'abayimbi bano bwe baba bamaze okufuna obukulembeze obutuufu obulungamiziddwa okuva ku busaabalabiriza okutuuka wansi nabo babeere n'enkola efaanana bweti obeera ono olunaku ssaabalabirizi lwatulako n'abayimbi bonna nagamba tiro nja kutula n'abayimbi bobulabirizi bwena mirembe ero nja tula n'abayimbi bobulabirizi bwerweru ne wabaawo obumu n'okuwuliziganya n'okuwulira ku bizibu byabwe nakiyinza okutereeza ekisemba namu abayimbi mwewe nyini nyini mwetereze mwetereze umanyu wali mwata kaba botu kamba kaba kabo nzijukiranga noli na mudamu na uimi lilanga wengkula vida abayimbi muimi lilana mwubabara vida mwetereze mkulebi yevye nsa ate mwogere nsa nga za mwenga zimi lide wetujo kusoro kuma kweche tufuna mwubwele za mwenye mwebale kutulaba mwebalile dala na yetu cha yongero kuogera kuba yimbi nencha mwicho nchande tachea mani wobulabilisi mkama abampero mkisa abanjagalile abankumile.